ni Wabitungulu. Eyo ni Wabitungulu. Tumaze okuzaamu emiti gyaffe. Eyo tumaze okuzaamu. Okuzaamu laba bwekitu wekiri. Nkulamusizaako ogwo wenna awuliriza webala okugoberera n'okuba nti likinga n'okusharinga video zaffe. Ntubadde mu kuzaamu gimu ku miti gitakula. So bwekitu bwekifaanana ngende kuwaako ku kifaananyi n'Wabitungulu. Yes. Nja kuba nkomaho nkulage miti gino eginaaba gituuse. Nja kuba nkulaga eginaaba gituuse. Akakuba katonye ensonga lwaki naffe tusazeewo tukayinule nga bukyali. Ekyo kye nkulaga ekyo. So mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nja kubatuuliziganya nateera. Temukoowa kutulikinga, kufollowinga pages zaffe wamu n'okusharinga. Yeah.